guys, kungere senyuma. Ati achikumi chimazo kuyingira katwe muntu ataka. Nanga muwala kuna kuba, omuwala kuna kuba. Nata kukiriza kwa unakulawa kunjuba. Nena kuwa obusente gwali amweche kulo. Dina, yena abukuwanga sarali. Nenga yabuli ya mutina. Nengo obukole de. Omwezi mulamba nga takuwa demu ya deneka de off. Omutu ya unomuwa. Kwa ete muyomira mkama ya nisakisha jasa ingamba kwa bugambi nti mkama akuonyi anga na ya kuonyi omuwara pana. Kwa nsabila baganda bange mwena bachariyo mkama abatemele kubo banangi. Mwana omu tutaina kukolera muwara mwana omuntu muwarabu asana kukolebwa mashini gani ate bwe testinga kubuna obulamu bwa wano kwegamba ya nolabira ddala ngayo muwarabu alayika tiyatondebwa mu bbumba eryaffe abantu bamutonda mu bbumba ddala era ngaasaana muntu eyatondebwa mu eryo ebbumba lye yabamukolera ati olwo omuntu agenda waka ekikumi kye kiyingidde nsawo agenze sawa mmeka ku mulimu saawa musanvu anyuse mmeka anyuse mukumi nange nga tonnapaka wevumansa ate mukama womusaba awulira you guys you should pray you should pray ino mwana wa sidi byayagalira ddala ng'oli mu mirembe emiyitirivu nga tolina nnaku kunzi mukama wannange tetulina kumanya nenziraka mukagoye kensinga okwagala kata kakoye mukamanyi sikyo nakagoye mukamanyi nkagala nnyo wenzira wekadda nsunga nako buli wamu laba akasana nekano kaweza lero neyirinda mani nga mpulira nyumirwa nsanye obulamu bunyuma obulamu bunyuma baana mmwe